byako bagambye nalwe iso tukiriza ati omwami wa feri yakola babikola ne bakda mukumute kamutaka ne bakuba mukyala omwala mukyala ni sewanyana nagamba mutusonyiwe abami baffe bino babikola era ne bagamba mukasera kano inzenganze ebintu biri bwe bityo ne babagamba nti tusaba mutuwe ku sente era mukasera kano abami mukomera tuli mukogera nabo bakirise bave mu Bobi Wine abakyala bano ne babagamba tubasubiza miliyoni abiri ne tugakusoka tubaweko buli omutano tano olunako olwenkya mukyala sekirinyo yo eyasse mu meeting nga yenna asagala busagasi era nga yebo omulaba mu cameras ekikye kibeera kya mission yadda mabega tomulabangako nga ye yeekalakaasa wabula oli omukadde gw'asindika ye naddeeri bw'alaba babazze kamera zize nga naye atuula ng'abeerawo muteeko katambi akabadde ku paalamenti omukyala wa Ssegirinya y'omulaba yali yeekalakaasizza ddi bw'aba bbaawo nnyabo era nja kubuuza mwe mulowooza lwaki Honorable Ssegirinya akwata Nuwa mutwe ne Sauda Madada n'agenda n'alayira nabo lwaki yakimanya nti bano benkolagana nabo banyamulenge oyo omukyala mbagamba n'ekigo akoma ku geeti n'aweereza ebintu era bano abakyala waliwo abasajja ababali emabega ntegeezeddwako Sulaimani Kidandala Sulaimani Kidandala essaawa zino ye mukyala wa mukyala ye mwami wa mukyala Ssegirinya Sulaimani Kidandala yateka mune sente era miliyoni tano bali kujapa kati bali abichepere ne Sulaimani Kidandala Sulaimani Kidandala ayagala okulabisa Ssegirinya mu mbeera zonna era Sulaimani Kidandala noyo mama Ibula njagala bagamba abantu mwe tetwagala kuddamu kubalaba Honorable Shamimu Malende aba abantu tetubalaba mu kkooti kakati mwe kyembadde mwagala mukifunye Ssegirinya asigadde mukomera Alani Sewanyana asigadde mukomera kakati bantu mwe miliyoni tano muzifunya aha babatadde mu kamera esetegedde mulidde gwe mukyala Ssegirinya mu chipso ogenda kwongeramu munnange ofune ekutya za chipso endala kati onyirirako okifunya mawulire wetaddemu njagala okutegeeza ensi oyo siye mukyala Ssegirinya I repeat mu mirasala of Uganda oyo mukyala Ssegirinya yakuzaalamu omwana neetegeka kasanti n'omwana we teeka kasa omusajja Ssegirinya omugezi onookola ekintu eky'obusiru ekitategeerekeka ne obubaka bwa paalamenti obwenyaremu ne bantu mmwe mwebuusisa ku bakulembeze bannuupu mwe obuvubuka obwefuula bu personal assistant bwa Ssegirinya temwebuusa ku bakulembeze b'ekibiina ne musalawo kino kintu kiri mu kuba pate kiraga pate ebadde teyamba bantu bano kiraga kati era ze statement z'ogenda okuwulira bubuloga ba NRM butandika tukubirawo nti Bobi Wine yakola ki naye nga Bobi Wine abadde abawa ssente mu kyama miliyoni na miliyoni nga zituukayo miliyoni na miliyoni nga muzifuna bantu mmwe nange bibino biri ku likodi nestwa ne mbaleetere bbaasa mukyala Ssewanyana vaayo we wakane mukyala Ssegirinya ne bantu mmwe kiki abasajja babonaabona mukomera baba bano bakye babateeka kagantu mawulya propaganda yali atambula ku Ssewanyana ne Ssegirinya kati abantu batandika okukonfaminga nti byali bituufu ne bantu mmwe kiki lwaki mwononera bannammwe ebintu by'obufuzi bantu mmwe Ssegirinya afuna sente mu parliament miliyoni ana buli mwezi kakati gwe mukyala Ssegirinya ky'ogamba obadde tosobola kulya ezo sente gwe mukyala Alan Ssewanyana bawe yabeera mu parliament ebisanja bimeka era ali mu parliament negwe not miliyoni tano ne babateeka ali n'otyogera mu kamera ebyekisiru munnabyabufuzi yeera awase munnabyabufuzi ndowooza kubanga abakyala baswaza bawo Ssegirinya alize ni tivi akawungeza ekigo nga mutandika okujejemba twebaza mwami Museveni twebaza ne Anita Mongi batwadde ez'obugi n'amata bannange tulagawa ekyo njagala okukibategeeza banna Uganda abakyala bano
mubegendereze era ne missioni yabwe eri bwetyo yakusanyawo bantu babwe waliwo abasajja bannakigwanyizi be basula nabo essaawa zino abali mu kuba struggle sente ze mufunye za kibi enkya mukole press conference muzeyo sente wanita amongi Anita Amongi jemugena mu office ayagala kufulumya zake. Anita Amongi yali mu bakomerera. Neno otulira abawumba tutu. Ne mugamba ani yabaloga bantu mwe, bafilistini mwe, bafilisuti mwe. Na ye mbagamba mukyala segirinyi yakwalule siride. Toyita kalerwe. Wallahi bilahi gendo lya sente so na mukyala alanise wanyana. Bababa mwe mubatunze mukoti tetubalaba. Mukoti tetubalaba mwaule mandwa no mugugu mundibiro stato sobola kungulayo kati sereze muri deze mugamba za mu 7 sani musimanya bastwa de bako ebi bya kisiru te mubitunyumisa aswaba tu bamwe kati atase paliso lina ateka pao mukomera na kuwa ne mere no lya senteze kibine babala bisanga abana ku imagine banangi nange tulagawa ekyo nga nkimase njagala ababaka bano mubere ku video bwena mbadde mulaba ensonga yona lebo zake waliwo olukolo okufulumya yona lebo zake nga abamu abali ku opposition balulimu I repeat mumira sana waliwo honorable Mpuuga Mathias njalo bere ku video honorable Mpuuga tokose mala ku nsonga yona lebo zake I repeat Honorable Mathias Mpuuga Nsamba nyendo mukungwe Honorable Zake temukoze chimala okuwogera kusonga ye ensonga Honorable Zake mubalatira ubalatizi waliwo ababaka parliament abagala Zake ave mu parliament era njagala pagamba bana Uganda abantu nga bazake waliwo olukwe ababaka naddala bana abakadde abaliwo okubalwana bababulize mutaka kisere mbukulembese bwa NUP waliwo abakaddabo nava mu DP nava mu FDC nga baagala mu kaseera kano bakuwe aba bantu kyagula nyebe ya simba bababulize babateke mutaka mu kaseera kano waliwo abasekere bagamba zaka feyo abadde atulemesa okuyisawo diru zaffe era banjo jabba tumulira ku maledio bwe bajje yasake bebalama era n'obatunuulira nga baagala aveeyo njagala obategeeza bannayuganda mbyogedde mira sanafu nga ndi mulamu bwe mba mwagala Robert Kyagulanyi ssentamu atuule ku bukulembeze bwe.